mwenna mbabuuzaako abalabi bange aba Tubalage, mbalamusizzaako mujje baleke emirimu yonna gye mukolako gye mutuusizzaako engalo. Abalwadde Mukama Katonda abasaasire n'abo abafunye obuzibu Mukama Katonda, abagumye abafunye ebirungi tukyebalize Mukama era mukyebalize Mukama. Kati olunaku luno olwaleero wenna omukyala obadde eyo olina obuzibu, tofuna lubuto naye nga olina omusajja, buli kimu ky'okola kigaanye, onywedde buli kika kya ddagala, ogenze ku basawo Abaganda, ogenze wa naye nga byonna bigaanye, byonna by'okola bigaanye, bakulagiridde buli kimu kigaanye. Buno obulwadde bwa bakyala bonna. Kati nga oli eyo omukyala olemereddwa okufuna olubuto, eddagala tugenda kukozesa eddagala ttonotono nnyo lijja tuyambako tufune olubuto lwaffe. Wuliriza bino, kozesa ensaano y'omudalasiini gitabule mu mubisi gw'enjuki onuunengako mpola mpola. Kati buli gy'onaakomanga onuunako mpola mpola, ebyo bijja kukuyamba. Oba osobola n'okukozesa ekitonto n'oteekamu omutulika biyenge obitabule mu mubisi gw'embidde onywenga wakava mu nsonga, wegatte ne munno olufune. Kati ebyo niba bigaanye osobola okukola ebibajjo by'ekifabakazi, eby'omuwafu, emirandira gy'akatengutengo, ofumbe onywe, oyenge n'ebimuli by'ejjirikiti onywe. Kati layikinga, kommentinga, sabusikurayibinga ekirwadde kyo kyonna ekikusumbuwa, tukuwe eddagala.